Oh, sister gyebaleko. Kale Ethan naawe gyebaleko. Kale gyebaleko. Kale ssebo naawe gyebaleko. Kugamba Ndi fine. Ethan. Yono omuwala bulijjo gwe nkugamba alina empisa, kawala kalungi nga bw'okalaba. Kali so beautiful. Alina empisa. Sirina buzibu nze waba alina empisa simulinaako buzibu. Oh, Brenda. Ono ye Ethan bulijjo gwe nkugamba. Musajja mulungi. Sanyusa okulaba ssebo. Nze wendi sirina buzibu bwonna. Ebyokunywawo. Ebyokunywa? Tekirina buzibu, ebyokunywa babawe naye ku bbiiru yammwe. Mubadde ki tonswaza naawe? Ate kuswaza kuti? Wayogedde ekyo. Olina ky'otamanyi ku byange. Buli kimu ekyange okimanyi, embeera zange ozimanyi, n'ebyenkola obimanyi, tolina ky'otamanyi sister. Ssente ze nninamu zange, okitegeera. Kati nze so ate kwata zange ze nnina ate nzimuwe nzimuteekemu naye alina okuba nga alinamu kuba naye alina okukola. Nze level yange okimanyi, sinnatuuka kuwa mukazi ssente, okitegeera. Kuba naye alina okuba ng'akola si mulekwa. Naye biriko level. Ye aliwo kubanga bamuwa bwoyi. Sirina ssente za kugaba nti ngende nga ngabira buli omu, okitegeera sister. Tolina ky'otamanyi. Cynthia, ono gwe wampitidde tasobola dde otugulya akasoda k'olukumi. Asobola naye oba abaddeko ki leero? Nze siri mu bintu byammwe sijja mmusobola. Sigala n'akantu ko. Madam, nze obuzibu bwe ndi naye si bwa ssente naye ssente ziba zange. Oba tomusiimye busiimi mukwano? No, mmusiimye si mubi, kawala kalungi. Naye ssente z'okukagabira zo ate ziriiwo mukwano. Twala eri emboozi z'amalwa sigala ne kannyo. Brenda nawe sooka olinde. Lwaki omuswaza? Munnaye nze embeera zaabwe ze badde mmanyi. Ekyokunywa ne kikulema okugulira omuwala. Brenda sooka olinde mukwano. Sooka olinde. Nze bw'ondeetedde omuwala talinamu wadde lwataano mbu simanya mbu nze sibikola ebyo. Alo Sowedi. Ha, emmotoka zange lwaki mutekanika bubi? Teziggwa, tezikola ki? Oba tokyasobola mumbuulire zinonyekera gye ndala. Nze ebintu binnemeredde sikyabisobolera ddala. Mukanika bubi nnyo. Nedda, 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 nedda. Bye mukola sibitegeera n'akamu n'akeddagala. Kati emmotoka lwaki munsaba ssente? Ssente ziba zaaki? Kale, why? Kale, kankuddire. Kale. Mzee. Wangi nyabo. Jebale. Kale nyabo. Nawe jebale. Kale mzee. Kakati mzee. Mzee mbuuza. Nti owulira otya muli? Owulira enjala ekuluma ndeete emmere oba nninde mami akomewo? Alazeewa. Mami awerekedde oli omukyala abadde mu nnyumba. Wee. Nze mpandi enjala ennuma. Enjala ekuluma. Ennuma. Naye kati muzeeyi kye tugenda okukola. Ngenda kuwaayo akamere katono kuba kaakwebbirira obimanyi. Kuba mami waakomerawo nga nkuwadde emmere ebibyo obimanyi. Ajja kunnyombesa. Kale nnyabo. Ngenda kuwaayo katini. Kati bw'anaakomawo olyoke olye bulungi. Kale neeyanziza nno nnyabo. Naye fuba okulaba ng'okalya mangu mangu. Kale nnyabo. Nga tannaba kukomawo. Kuba ebibyo obimanyi omulimu gujja kumufa. Gujja kufa. Tayagala nzijule emmere nga Kale nnyabo. Kale kati muzeeyi tugende nkuwe. Tugende. Naye nkwegayiridde muzeeyi. Lya emmere ng'oyanguye. Kale nnyabo. Oba ogimanyi yabobba. Kale jangu nkuwe emmere. Naye nze nnakugamba ebintu ebimu olina kwebeereramu, bw'oteebeereramu oba osiraanye. Endowooza yeeyo nkyamu, oyo omusajja bw'aba takuwa ssente muggyeeko. Olina okuba ng'olina omusajja afaayo eri obulamu bwo, asobola okukugulira akazigo ak'ebbeeyi, kalipusitiki akalungi, okitegeera. Olina otambula n'omutindo. Laba nno ono okwo si kukuula. Olina omusabira ddala ssente eziwera. Kuba oŋŋamba otya nti omusajja asobola okukwata 20,000 n'agikuwa? Alina kuwerako amateeka, simanya ku oba olya lanki, olyeko ekyeggulo, okozeseeko n'ebirala. Nze munnaye ezo level nazivaako. Njagala omusajja bwe banga lenti nga mumpeera mu budde. Okitegeera? Ssente z'okulya nga teekako 10. Ebyokuddawo naye sibaza nnyinako 5,000. 15 si ssente akakyo kano. Kale waŋŋamba tosobola kwagala busajja bwa bugaali. Kakati era olinga ayagala ab'obugaali kuba ssente ze bakuwa za kisiru. Ah, ndiko waka nkirinze mwana. Okay, kale mukwano. Kama katono. Kigambye kye kituufu, tujja kwogera kale sooka oveeko katono. Ndi mukwano. Bye bye. Kale. Gwe nneetegereza nnyo si bintu byakunneemoolera ku wakantunuulira wakantunuulira kiki ennyo ekyamaanyi ekiri awo. Kulikayo mu bitali bibyo gwe ayasaamirira. Nvuddeyo kasita nkomyewo ewaka. Gwe nnyabo, ani yakuwadde blouse eyo? Nabadde ngenda kulaba ku ssenga wange nga sisobola kwambala buli obukete bwe tutera okwambala nga tugenda mu kirabu. Nga nnina okweyambisa ku lugoye lwo nsobole okugenda ewa ssenga wange alabe omuwala ow'ekitiibwa gw'ayina. Naye gwe nnyumya yenna gye mpise badde bampaana. Kaka blouse osala nakkangabira. Gwakankana emimwa, mpuliriza n'obwegendereza. Nze sigaba ngoye. Ddi lw'ondaba nga nkutte mu ngoye zo oba engatto zo oba ekintu kyo kyonna nga nkikozesa? Lwaki gwe tompa mirembe? Pulisira, nsobola okukozesa ku lugoye lwo oba ggwe okukozesa ku lwange. Ekyo tekikuleekanya na ba wabweru kuwulira nti nakozesezza ku lugoye olutali lwange. Gwe nnyabo, bwe tuba tweyambisa tebiriimu ngoye. Okimanyi nti olina akamanyiiro gwe kyanaggwe? Okimanyi nti omanyiira? Sirabamu nnyawo kye mmanyiddemu. Gwe nze sikozesa bintu byo. Waŋŋamba wano oyambula ddami. Okitegeera? Lwaki toddidde ezo engoye ze eza ddami n'oyambala ezo n'ogenda okulaba ssengaawo? Ngirabye. Kifo kirungi kirabika kya bbeeyi. Bulijjo nga basikuleetako out kati nkulese out. Webale kundeeta mwami wange. Ebyokulya babiina bulungi, emmere gyeri, ebyokunywa byonna weebiri. Kati onoolya mmere ki? Mwami wange, bampa akatogo. Ne lwe nkulese out era olya akatogo. Lwaki mwami? Ate wano akatogo tekaliiwo. Waliyo ki? Waliyo ki? Waliwo ennyama n'amatooke n'enkoko n'engege byonna weebiri. Olwo mwami wange ebyo byammeka? Ekyennyanja kya 20,000, enkoko yagumu kitundu, ennyama yagumu 2. Bannange, mwami, tusipendingire wano 20,000 nga tulya nkoko. Nantuze kukyakala. Mwami nedda, ku bizibu bye tuyina. Ate ebizibu obireeta nga tuze kukyakala. Nedda mwami, tekijja kusoboka. Waakiri tuddayo ne tuli ewaka. Ate abazze okukyakala tudde waka tulye emmere y'owaka, ate ate wano abatunda emmere. Mwami ebizibu tulina bingi, okimanyi n'abaana bakyababanja school fees. Abaana sooka obireke, leero tuzze kukyakala. Mwami nedda, waakiri nze bampa akasooda n'ekyokulya. Akuwe sooda? Sooda nate wa wano wa 3,000. Ssente ezo nazo nnyingi, tetusobola kunywa sooda wa 3,000. Ate kiki? Waakiri tugende ku dduuka, sooda wa 1,000. Dduuka. Ate tuva wano tujje okukyakalira, ate tugende ku dduuka gye tuba tunywa sooda. Mwami bino ebintu bya bbeeyi, okimanyi nnyina n'omwana mu lubuto. Naye ate bwe tusipendingira wano ssente ezo ziba nnyingi. Mwami olaba, nkizudde toyiiya. Kuba ssente ezo ze musipendingira wano, singa bazikuwa n'ozireeta eka, singa tufumbako ne tufissa nako. Kyova nsaba tuleeta mu bifo bya bbeeyi. Weerondalonda nga bakuleetera emmere toyagala. Mwami nedda olimba, tulivaayo ddi? Gwe bakama abo tobeegomba? Mbeegomba naye era tosobola basaba ssente mumpe ssente, bo bakugulira bugulizi n'olya. Naye kati ogamba nti omuntu akulese out, ate ssente zange zimpe ate ngende neegulya ekyenjagala. Bo bwe bakuleetera bakutumiza ebyokunywa n'ebyokulya. Okiwulira? Kati osobola bajjako ate ssente. Mwami nze ezo ssente zinnuma. Kati nakirijja nkubuuza, onoolya emmere oba toolye? Mwami, nze bwe biba bwe bityo nga bya ssente ezo zonna, nze zange zimpe n'alya ku yeewaka. Ebintu by'ebbeeyi nze sijja bisobola. Nnyabo, leetera ku kyokunywa. Leetera kasoda awo. Ezo njazi. Zimpe mwami, nze bino ebintu sijja bisobola. Saabimanyiira. Bw'ojjanga out, kkiriza ekyo bakuwadde olye. Anti wali tewabimanyiiza. Saabimanyiira. Sisobola kunywa soda wa 3,000 ng'eri wa 1,000. Nze nnoonyeza engoye ze nsobola okwambala nga ŋŋenda gye ndaga olugoye ne lumbula nga luno lwe nnyina okukozesa. Mwe olw'okuba muyina engoye ffe tetulina tujjawo tezirina makulu tuba tugenda mu bifo eby'ekitiibwa tetulina zitwambala. Nze tekijja kuŋŋaana kuggyayo ka bulawuzi ko oba kasikaati ne bwe kaba kagatto nga nnyina ewantu we ndaga nga ndaba ke kasaanayo okitegeera. Tokambuwala nnyo tuli bawala naawe osobola okweyambisa kkango obwo buntu butono nnyo si akikambuwaza. Naye gwe oyagala kati nyambale blouse yange nakagigula mpya sinnalwambalamu eh? Ndyoke ndwambale nze nannyinirwo tambule mukuba nga manyi neyazise ku ggwe. Kati ate obadde oyagala nze mpite mukubo ompita musiru bagambe nti neyazise ku Pulisira era nange mbadde nnyina okugyayo akagoye k'akapya ne neesomamukko okitegeera ne gye ŋŋenda ne balaga nti mwana wa kitiibwa wa makulu ayambala bulungi. Ate nno nkugamba byamagezi onkuba malusu. Naye Pulisira omanyi kye tugenda okukola tetukaayana. Eno blouse bw'oba togyagadde nze gingabire kuba ndaba enkoledde mpise mu kkubo nga bonna bagamba mbutuufu oggumidde. Nze nkwate olugoye olwange olupya lwe naakagula ndugabire gwe omusiru. Eyo blouse bw'oba ogyagala ŋŋenda gigguza ate 400,000. Gikwate ogimpe otwale blouse. Ngula bulamu kano kunkumula ow'ettaano gw'ogenda okunguza 400,000 nze. Wangi maama. Kunkumula ono wa ttaano babuyimba wali ttaano ttaano akababuguze n'ono ku muzeeyi we atera okuleetera wano obugoye bw'onguza 400,000. Nga ne sikaati eno teweza ssente ezo ate nayo ng'olaba ya bbeeyi. Kale sisobola. Gwe nnyabo oba esobola okuweza ena oba tegiweza ogenda gikwata ogimpe sawa kunsiruwalirako. Bw'oba wategedde nti egula 5,000 lwaki tewagenze wali ng'otuuse okwambala n'olondamu aka blouse maama n'oyambala akozani okugyayo ezaabwe. Nze neyagadde kano akapya ate kadde ka white black nga kwegamba bajja gamba omuwala agumidde mu kkubo. Okimanyi omanyiira? Sikumanyiira naawe. Kwata 400,000 ogimpe. Nze 400,000 sigirina ku kantu ak'enkumi ttaano. Kye nnyinza okukugamba ennyo kale nga ngeri gye tuli abawamu nsonyiwa akabulawuzi ko ngenda kwoza nkazinge nkaze mu keesi. Njagalamu ssente sikyayagala bulawuzi. Ezo ssente teziri. Anti kigenda fuuka ekizibu wano. Pulisira tokalubya nsonga nsonyiwa nyambadde mu kabulawuzi ko oba gundi yo gy'oyita ey'emitwalo ena oba kikino gy'oyita ekyena naye nsonyiwa ngenda kwoza nkaze mu keesi. Kale nange ojja laba kye nja okukola tewali buzibu. Bweddawo gagambuke. Obumanyi bumanya yakufuukira akayinja mu ngatto. Akasatiro basatira.